President Yoweri Museveni yabadde omukambwe olukungaana bannamawulire lwatuuzizza amakaage lwakituula mu disitulikiti y'ekiruula ategeeza nti akweba nannyini ttaka n'abakulu mu gavumenti abakozesa omusimi ne beenyigira mu bikolwa eby'okugobaganya abantu abankusere mu bibanja byabwe. Abantu abali bwe banaasenza amataka g'abantu mu bulimba nabo tugenda okubakolako ate bwe banaayonoona ebintu bwe banaaboonoonye ebintu by'abantu bagenda kubisasula. Bwati yaisize ekiwandiiko ekiramika amateeka amakali aganaakola ku bagagga abagoba abantu ku bibanja byabwe nga tebabayiridde. Mu kiwandiiko kino Pulezidenti amaze okutiiri bannannyini bibanja okugobaganyisibwa bannannyini ttaka nga batiisatiisa okwegula nti singa aba tebeeguze baakubatunda era nabo amagezi okulemera ku newankubadde bannannyini ttaka baba baagala okutunda ettaka lyabwe. I don't have to kwegula, sirina kwegula, bwe mba sisobola kwegula oba saagala kwegula sigala ku kibanja kyange. Finish. And the only thing I do is to pay you rent. So me, ekibanja owner, I don't have to kwegula. No. Now, these fellows, using the ignorance of the peasants, they give the impression that if you don't kwegula, I will sell it to another one. No, you have no power. Mu lukiiko luno lwetabiddwamu ssaabaweereza wa gavumenti Peter Nyombi, Minisita omuto w'ebyettaka Aida Nantaba, Minisita w'ensonga za Pulezidenti Frank Tumwebaze, Pulezidenti yasizzaawo akakiiko akagenda okuddamu okutala akakyalo ku kyalo okulaba abantu abali bagobeddwa ku bibanja byabwe kabibaddize. Pulezidenti yeweza okugalira buli muntu yenna anaddamu okusengula ebibanja nga tebatuuse okukkaanya era n'ayimiriza amagira okusengula abantu ku ttaka n'okusingira ddala mu byalo. Pulezidenti yayongeddeko nga gavumenti ye bw'egenda okusengula abantu abeesinza ku ttaka lya gavumenti ery'ebibira, entobazi n'ebifo omukumira ebisolo kyokka n'asaba abantu abo bonna abalina okwemulugunya nti wabaawo abantu abeesinza ku ttaka lyabwe nga tebakkiriziddwa nti nabo ensonga zaabwe zaakutunulwamu. Ekyomusanvu, tewabaawo omuntu awamba ettaka lya gavumenti oba ranchi oba bibira oba wetlands entobazi. Bino ebituukidde ng'abantu bangi bazze basengula ku bibanja byabwe naddala masikati g'eggwanga nga tebasasuddwa era nga baminisita okuli Aida Nantaba n'essaabaweereza wa gavumenti Peter Nyombi bategeeza ng'ekiwandiiko kwe bagenda okukissa mu nkola embagirawo. Amateeka weegali, etteeka erigaana okugobaganya abantu ku ttaka weeriri era ndirina wano, era etteeka erigamba nti ensonga emu yokka gy'oyinza okukozesa okukola ki okugoba abantu okuggya abantu ku ttaka butasasula rent. Poliisi ekolaganye ddala n'ababbi b'ettaka n'abagoba abantu ku ttaka, baradiisizi beekobaanye n'ababbi b'ettaka abagoba abantu, abakulembeze abasinga ogenda otuuka mu kitundu nga beegatta dda ku kwagoba abantu. Kale n'osanga obuzibu okuba nti abakulembeze b'ebitundu tebali wamu naawe ate ng'oyagala okuyamba abantu be bakulembera. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.